Wabaluse uo butakanya wakati wabasubuza wakulira mkatale Kabulaga Daily Market ya kasangi wa kulugudo lude mtia na echiri mugombola ya miuka wachiso. Ngabano wawanyisiganyize ebisongovu eranga kabuze katabe egwe mu malaka. Kino kiddidde abakulembeze okuva ku district wamune mu ggombolola ya Myuka wa Kiso okutuuza abasuubuzi bano oluvannyuma lw'okumala ebbanga nga beeyuzaayuza nga waliwo ekiwayo ekyawangangusa ssentebe wa Katale Godfrey Lukandema ne baggala ofiisi ye era ne bamuwera obutadda mu katale kano. Wakati mbukambwe basi tusemulichiko nebolekera ku ofisi ya ssentebe yaggalwa ne basalako kufulu olwo ssentebe nayingizibwa ku mpaka wakati nga bakulembeza abazze okubatuuza ababeegesa amaaso. Ssentebe Lukandema obuzibu abutaddeko abo abeeyagaliza ttende ey'okusolooza mu katale kano kyokka nga gavumenti yalagira nti ttende erina kuweebwa abakulembeze ba katale be baba baddukanya akatale kano okwewala bannakigwanyize. Obuzibu bwava okutenda ab'ekibiina nga baagala muntu be baba balina okutwala ttenda ate kitasoboka. Ttenda yo y'abantu y'abasuubuzi bonna so si ya kibiina so si yaki ate si ya management kujjako y'ani y'abasuubuzi. Baba kulembeza okuva ku district wa mnabalala abakulembeddwa mu kansala Sega wa Robert basabye abasubuzo okukakana era ne babe akwebye balambulula kuteeka eppya erifuga obutale. Saba tukakkana emitima tutambulire wamu fe babi babe mluka babaleeta bibabi buligo baleeta mubi buligo baleeta mubi. Baba subuzi basabye abakulembeze bano okubasalira ku mpoza edde ku nusu bisatu ate baba yolere ne kasasira asusse obungi nga ne kabuyonjo yonna yajjula dda ekiyinza okubaviirako endwadde. Ebweru ne munda etula kachika tetujja kumenya accountability nzemba dente santi tende ngeri gye badde ku bitano kubali bakanabe katese mu basubuze bena katale ka kanta yum kacha fuara katale tikacha ina arongoza nuli kwa ina beramu katale nkabilanga kayote kasasiro oyo agenda kuvwamu atya nga golemedwa kusasula nusu bitano. Wetuvide mkatale kano ngembeleze monteko, ngatende yokusoloza abasubuzi, ekwasiddwa abasubuzi ababa kulembera. Chiza Peter, ya kusaki deguli yerino, kuluwa Kes TV, Agalero.